Okugaba. Muwonyenga abalwadde, muzuukizenga abafu, mulongoosenga abagenge, mugobenga dayimooni. Mwaweebwa buwa, nammwe muwenga buwa. Tommanga birungi abo abagwanira, bwe kiri mu buyinza bw'omukono gw'okubikola. Mugabenga, nammwe muligabirwa, ekigere ekirungi, ekikkatiddwa, ekisuukundiddwa eky'omuyiika, kye balibaweera mu kifuba, kubanga ekigere ekyo kye mugera, nammwe kye muligererwa. Bwe wabaawo owooluganda omusajja oba mukazi nga bali bwereere, ng'emmere eya buli lunaku tebamala, era omu ku mmwe bw'abagamba nti mugende n'emirembe mubugume, mukkute, naye ne mutabawa omubiri bye gwetaaga, kigasa kitya? Era n'okukkiriza bwe kutyo, bwe kutabaako bikolwa, kwokka nga kufudde. Wabaawo asaasaanya ne yeeyongera nate okwala, era wabaawo akodowala okusinga bwe kigwana, naye kireeta kwetaaga bwetaazi. Emmeeme egabaagaba eneegejjanga, n'oyo afukirira amazzi naye alifukirirwa yennyini. Akusabanga omuwanga, omuntu bw'ayagalanga okumuwola tomukubanga mabega. Kubanga abaavu tebaliggwaawo mu nsi ennaku zonna, kyenva nkulagira nga njogera nti tolemanga kwanjuluza ngalo zo eri muganda wo, eri ababa abeetaaga, era eri abaavu bo mu nsi yo. Ossangamu ekitiibwa Mukama n'ebintu byo, n'ebibereberye ku bibala bye byonna. Amawanika go bwe ganajjulanga bwe gati ekyengera, n'amasogolero go ganaayiikanga omwenge omusu. Aziba amatu go omwavu bw'akaaba, era naye alikaaba, naye taliwulirwa. Muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika, ennyumba yange ebeeremu emmere, era munkeme nakyo, bw'ayogera Mukama w'Eggye, obanga siribaggulirawo ebituli eby'omu ggulu, ne mbafukira omukisa, ne wataba na bbanga we gulijja. Naye ggwe bw'ogabiranga abaavu, omukono gwo ogwa kkono gulemenga okumanya ogwa ddyo bye gukola. Okugaba kwo kubeerenga kwa kyama, kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Ne kabaka aliddamu alibagamba nti, mazima mbagamba nti, nga bwe mwakola omu ku abo baganda bange abasinga obuto, mwakikola nze. Naye kye njogedde kino nti, asiga entono alikungula ntono, era asiga ennyingi alikungula nnyingi. Buli muntu akolenga nga bw'amaliridde mu mutima gwe, si lwa nnaku newaakubadde olw'okuwalirizibwa, kubanga Katonda ayagala oyo agaba n'essanyu. Era Katonda ayinza okwaza ekisa kyonna gye muli mmwe, nga mulina ebibamala byonna ennaku zonna mu bigambo byonna, mulyoke musukkirire nga mu bikolwa byonna ebirungi. Nga bwe kyawandiikibwa nti, yasaasaanya, yagabira abaavu, obutuukirivu bwe bwalubeerera emirembe gyonna. Era oyo awa ensigo omusizi n'emmere ey'okulya, anaabawanga, anaabongerangako ensigo zammwe, era anaayazanga ebibala eby'obutuukirivu bwammwe, nga mugaggawazibwa mu byonna, mukolenga obugabi bwonna, obwebazisa Katonda mu ffe. Kubanga okugaba okw'okuweereza okwo tekujjula bujjuza ekigera ky'ebyo abatukuvu bye beetaaga, era naye kusukkirira olw'okwebaza okungi eri Katonda.